Tulifena uchali kulutimbe olwe mirembe Salamu TV programu omukeze nsonga mu nsonga ebisere bisinga obungi tuitira nnyo mu ngero ze bageresa ne tujjamu ebiyinza okutulungamya okulabika nga tutambulira ate mulembe ogwaffe ngero ezo zaali nga zadda eyeterekera butera okukya kizibu nnyo bwe mwabanga muli ku lujjuliro ne wabaawo afissa akamere eyeerekerezanga naga kano akammonde kange nja kkali enkya akawugo kano nja kkali enkya nga bakuyita okwerekereza n'akatereka ne yeebaka otulo era obudde ne bukya n'akatandikirako enkeera banne baba bayuuya nga munnange yaayina ekiwogo ekimmondo oba ejjuuni kwatandikira lye yeerekereza n'atalirya kiro. Lwaki tuyita nnyo mu bintu bino? Abakyala be basinga okutegeera enkola ey'obuntuntu obutono. Omusajja akwata omutwalo gwa ssente olw'okuba amanyi nti y'alina obuvunaanyizibwa bwonna. Ate gumala. Ekintu kye bayita okutereka. Sabiiti ewedde twatunula mu bintu ebinene era mu bantu be tuyita ababede oba abanene mu kutereka. Ne tugamba nti oba twayogera ku makampani nti agundi alina ekitongole kye yatereka. Twayogera ku muzadde azaala abaana. Waliwo amaka g'abannaffe nga tegaggwaamu mbaga. Afumbiza buli mwaka. Ye buli mwaka waliwo ne lwafumbiza ababiri oba abasatu. Kitegeeza yatereka. Ne wabaawo atereka mu bintu ebikalu. Omusajja n'omusanga sabiiti eno ennyini mwe tukulagidde bannaffe ab'e Buddu Masaka. Abasajja batobye. Fe mu Uganda ekintu kye tulina kimu. Bw'oba tolina kintu, mu bwongo bwo okirina nti n'omulala tasobola kuba nakyo. Ekyo nno kye kisinzo twavuwaza n'okutunyiga okututuusa ku kisenga nti tetukkiriza nti gundi alina kuba ku mutendera gugwe oba level. Twatunuulidde abasajja b'e Buddu Masaka abo abuuka Lwera. Kampala yenna ajjudde abasajja abaava ewala. Bano abaazaalibwa wano Muzika w'Empe, Simanya Zibugoloobi, Simanya Nzaalibwa Kisaasi, batono nnyo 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 abalina zaakeedi mu kibuga Kampala. Zino zonna z'olaba ezaabadde ziraajanirwa okuggulwa tekuli n'emu ya munnakampala. Sajja alina akeedi asatu, mulala alina ataano mu bbiri, mulala alina kkumi na ttaano, mulala alina muto wa Kirumira. Ono ne Moses Kalungi, Bill Gates bwe twamuyitanga edda. Yazimba ekizimba kye ekisooka ku myaka kkumi na mwenda. Ye ku myaka gye kkumi n'omukaaga yali atandise okupambana. Olwaleero abaana bameka abasoma nga bakola? Nti omwana we ali mu siniya esooka alina akalimu k'akola. Abaana bwe bawummula mubazza ku zifirimu. Omusajja yajja n'akugamba nti yali mu kibiina ekyokutaano ng'alina by'atunda. Basajja bavudde wala. Bwe banyumya emboozi yaabwe ne bagikunyumiza ggwe olaba nga olaba lugero. Olaba nti mirako, olaba ng'ebyava waggulu ne bibagwira nedda. Fe bwe tutunuulira ekintu kutereka olowooza otereka ky'ojja mu nsawo ti ninamu omutwalo gwange kanterekeko ettaano. Sooka otereke enteekateeka egenda okuleeta omutwalo ogwo. Omusajja n'atandika okutunda kasooli
Ayita ayitomo mu Masaka, ayambuka waguru kusaza, akirira wali wansi, ayambuka waguru mukimanya, ulide, ayambuka alonda sikulapu, ayambuka agenda kukalongoti ebwala, abasajja nga batetenkanya nenga mwana. Afubutuka ebuddu, alaba Masaka, tagenda kulakati, adduka emisinde, alina ebizimba 32 mu kibuga Kampala. Zikalunji pulaza muzidaba. Owulide. Olwaleero bwe tutunuulira munnayuganda. Alengera omuntu afunyeewo. Tukulaba ng'omulabanga omulabe era ayina ezizo. Abo babba. Tewali wana akola senta abo babbi. Sizimbe kyani? Kyahamu senta azijja wawe yabba. Negwo waje babba gwe gyotasobola kubba. Mbuulirayo. Abantu abo abamu mutuula nabo. Ne muba abamu mwe mubajje mu kyalo. N'ogenda n'oleeta omwana wa ssengaawo oba omwana wa mwannyoko oba mutoowo. Olwaleero we twogerera. Bwe tuba tuzze mu mbala entuufu. Wadde bagale kirumira. Ye mukulu wa kalungi era yakulira bakwagalana ne muto wa musingo obugagga ani yaleta munne kubonna bwe tukugamba basajja ba Haji Ibrahim Mwanga Kibirige BMK yavuga ku byennyanja ogamwe mu nyumya mbozi yatandika atya abantu balina omukisa era balina ebigendererwa zituyita goals oba target olina target ki Olina target ki? Bwe tutambula ne tutuuka oba ofunye akalimo. Osooka kulooza ha. Bwe nfuna wano wano bwe nfuna wakakadde enkola bwenti. Onywezezza ekyo ky'ogenda okuggyamu ensimbi. Kinywevu. Omusajja n'akugamba nti nze nasogolanga omubisi. Mu bubidde buli bukisubi bumusa. N'engutunda ku basi za UTC. Nga ni miaka nga 15, 14. Olwaleero mwana wo ow'emyaka 14, 15 n'ebyotunda tabimanyi. Tosobola namuleetako mu dduuka mw'okolera. Ye sabbiiti ewedde bwe twakutunuza mu kutereka okw'ebintu ebinene. Okutereka okw'ebintu ebinene bwe twakutunuulira wajjamu ki. Olwaleero kye tuliko. Twagala tutunuleko mu bitonotono. Tutunuleko mu bitono. Nannyini binene era ye nannyini bitono ya Jobi kusomesa. Kasozi Vincent Bangafi munawakiso bwe tubeera ku lwokusatu ne tuwaya. Otuula n'omanya nti nja kukyuka mu bulamu bwange. Abasajja b'e Buddu bonna wabalabye. Bibagagga balina ebizimbe mu kibuga Kampala. Olwaleero singa kibadde ekizimbe kyanguyirwa okusitula. Kalungi n'asitula ebizimbe bye 34. Drake Rubega n'asitula ebizimbe bye. Kalungi Kizito n'asitula ebibye. Owulidde mukwano gwange. Haamu n'asitula ebibye. Kitaawe Ssegawa n'asitula ebibye. Kampala abadde asigalamu ekintu. Baavaawa. Balina target. Batereka. Olwaleero tuve muzannyo. Tuve mu kulowolereza obulowolereza abantu. Alina senta. Yalabika yabba. Abasajja batoba. Nakugana toba ndi wa miaka 15. Olwaleero omwana wo. Owe miaka 15. Kiki kyasobola okukola. Kasozi atero tugamba wano nti. Nze batabani bange mbayigirize ebyange byenkola era ne bwe nvaawo babimanyi owa bimanyi oba omuleka kanga alaba filimu gw'ogendo otobe mbokolerera baana be bajja okutema ng'olukuseemu amannyo anti olemedde ku nsi bookolerera nabo batuuse babyagala olwaleero bwe tudda mu byobufuzi bwe tulaba naffe baatika eyayola omwana kati bwe bali bwe balwana. Temunga nti ngamba ajise bagala ne lukwago. Munveeko sibiendiko ndi mu mbeera ya bulijjo. Reality nga kasozi nsazo kulaba. Munabangafi.
aka green tokera bira yeah, agroforestry mbadde manyi nti aterero bibira miti sibya kerere sibya kerere sente teziwoganirwa wa bibira siyogera kukutereka kukutereka tereko otia soko mudize kubatula batu yengere ya ah bananga bali eyo mbala musinza ako ne neba za katonda abakumye kuba wiche wedde kutuka lero atene neba za katonda ya yonge dokende zo muggalo ye muggalo banafa bakedi bagudewo nebo atete bakaba nnyo Chogamba baba debe kalakasa baba deba bakabirako baba deba ali abatereka mu ebintu siba nanyinizo twali nanyini yake edi abadaka aba ya mazemi aka asatu akunganya kaumbi ku akedi buli mwezi ya kabirejile miezi asatu nyewe bali gaddewo omwaka asigala meketa sent ayo bulumi bubera ku musubuzi wa fuli aterekamu okay olwo kwebaza katonda ku akedi kumi nsambu mwemu bala byenga bamaze okwetegeka kuddwawo nensanyukira nyo bannaffe abasaluuni kuna mpola mmere ya leero sente ziri mu saluuni mmeka mweziri naye nno nammwe tubasanyukiddeko kama yebale yaguddewo ndowooza ebirevu natukendeera kugenda kudda mu tusale bukyano bwaffe naye babagambye mutupakire ebitambaala ku mimwa ne ku nnyindo teka kati ogenda kunsala kirevu atonzi bomu atenze bwemba ne masiki ate banansala batya mbi banansala batya naye kitegeeza nti akusala aina okubanga aina masiki aina gloves nga yetesetese bulungi sikulwanga akuyira obulwadde bwe teri kwogera kati bino bye munyumya osale bwonyumya emboozi kujja kugwa mukamwa okay ne boda boda sanyukira akaba boda boda naye aba boda boda baba wadde ye wiki betereze baba westage Oh sikusala batabuli wa manyumba kujiri nyira buli wosanga ndo basanga ngane kuchitaba apakingawo abantu baita wo mpola mpola ayata apakingawo boda boda mulyango go weduka mwajisa kati bagenda bawa stage zaabwe bawandike na amanyi baba wene ebitabo bali registeriga abantu kazozo abo bafuse bere kitro commission ate batya ati bagenda kutunulira endaga muntu Eyafe abakedi akugula ku muwandi ndaga muntu yange ndi muntu yojisiga ziko kopi garata ina ndaga muntu kwata ndi basobolo mugoberera yabande kigendirira abanala basese busi ne chikuru kubanga abalwadde bamulundula lola abalundula bana abibirole ebirole nga bamuje erakayi nenga yachi yava Nairobi kati so wano bagando wa boda boda wabanga waya kwatidwa yabadde ku boda ate ba following ababa wavuzani kasozi yabagenze bo wakiso yali weddanga twakava mu nsiko ale kanawe bitia bitu tukala kujalonga tulina balu katuulire mu byali wo alasi okujja kuchalongo va wali oveka wempe kanzi wazo gende ka wempe kawempe mbogo olino kusaba balu ya chairman Ngo tambula na baruwa. Baruwa erabo otuke ringi osoko okulagana na nyinyi mutakuyingiza kuwa chai ngatana kutwala ku erosi. Chipala tinga. Bali okeba ku mobu yekera bakulu bano bekuma nyo. So bakomya awe enkodyo zedda. Obukodyo musobe nibo nabwa anakuwa abulina waliyo da. So tatazanyirwa ko. Sibipia. Sibipia. Followinga. Na manya kino ne kino ne. Ebyo byali byabo yekera. Oh. Kakati nezine ndwadde zitujukize ebyo. Ebyali wedda. Kale tuze olwalero bannaffe abatulaba abatuulira okwongera okugaziya omutwe ogwali kugamba nti okutereka okutereka era olwalero twongeddeko akawaira akagamba nti yeterekera butera okukya butera ne wicha kakali tubadde nga tuli emmere yaffe ngabalala tubawa kubuwunga ffe tubadde n'emmere ene ngabala balya buwunga tugamba nti mbaweeko Olo tuatereka. Banga fetu atereka na ye wacha COVID najja na wacha alikola. Allah. Olugero olo lola bande yeterekera bute lokucha. Kibali kitegeeze ekyo. Okay. Alande wono omulala Uganda okimanyi nti sente zirina entondo. Ebyo byonna nabibayigiriza akonda.
Esende bobato zikutte bulungi ine entondo. Eyeterekera butero okukira. Esende zinachi entondo. Yakala olwalero okwongera okubajjukiza ntugenda kwongera kubito. Naye njagala kuba wakubye twayita muti twagamba sente ensi yonna okuva ku World Bank okujja ku mawanga okugenda ku bantu abanene bonna beyambisa kutereka. Naye ne tulaba nti entereka ya njawulo. Mukutereka kama twakulaga ndi ewola nega Uganda olibu bikwata nitiriki kuwadda akase kuwadda akase akatabalika kako genda ngakavamo butimbe nobutitimbe bwa sento luvanyuma lw'emyaka ata onazizza kadi Museveni akyasa suliza boti atebwe begayirira notusonyiwa batusonyiwe anafo tuino okwongera okwewola bajuzi batu weze okwewola wewola ko yatereka. Oh, na kugamba ni bajaja febabu za nato inawe bako inawe ubanja bakute bebeda kwa zango musango kwenga singabu za o inawe ubanja tukuliko gende aine banja haba ya tele kebuamu oh, na ya tele kerija banja balo oza kubanja nebama nyo ntaina jadukira ajia kubabu hati ajia kusasula kubanga banja gundi kitumbaje mitwala asatu okay njagala kuongera okubalaga nti egwanga lino lyalaga jaliro okutereka nditia kitwate lika mulungi kakuwe byokulabira ko okuba mulukumu lwenda kinana mukaga nga tuzze mu buyinza yes. Atuvudde ruwero tumaze kube mundu za fitu kute government emyaka asatu mwetane jise abantu bangi abayise mu mikono ja government ya president Museveni nga bayondo musimbi munyi nayo lwalino nga tebachaguli kicheki tebamanyi gutereka kwa tebayigirizibwa kutereka na kugamba buli mubaka wa parliament ayiseko mu parliament walero yandi badai na farm yandi badai na factory yandi badai na semaduka yandi badai bali bwa kubaina zake diezu neza abasajja tebasoma na parliament okuba mu 1988 mu mukaga nga tuli mu NRC bonna bafunye sente bonna tewali atafuna sente ne wali waina bonna bafunye kusente za mu wa musoro. Nekuli baro kuba kumulembo ogonga tuina babaka bibiri. Ne tujja bisatu bina kati tugenda mu lukaga babaka ba parliament buli kisanja kya myaka 5. Gwe gata gata mwo muwendo mbuli lebo naje basangibwa ne mirimu jabu. Bonnabo. Tolaba ok. Mbuli leba minister bayise mu mulembe gwa Museveni myaka 35 bafudda ba bukubanga bonnaba wadde omukisho kulembera naye. Bala bali ba movement ne bafuka ba DP ne bafuka ba FDC ne bafuka ba German ne bafuka ba bonna babadde bayita mu musente guno naye abamwe izo babuza aina abantu ba wake mirimu abawere 15 nga bali yakuye nga tabalaga tewali lwaki kubanga teyayiga kutereka sente bwe yazifu na yaloza zijja kubera wo buli kisera ate zone zikola entondo nezitema kubanga nezijja kubera na Mungu atazibali ataziwa kiti tazitegeka kashuze tambulira ngazige amaje ba commanders abawumuziddwa bayitirivu na yetu londole tulabe ndi ba commanders banobo nabaze bafuna sente bayine byomugaso byabatereka mu sente nalaba kasirye gwanga abala simanyi kasiye gwanga abaddeho era naye bwobinonyereza ennyo ebyamanyi byeyatereka mu tewali saagala mumwogereko olwokuba yafudde mutandika okwogera ebingi nedda abadde na kolero ibaddewa fudde na kibira famu si nene nnyo ebaddewa mubende kati ebyo sibye yandibadde nabyo yandibadde asusaomuntu omuteeketeeka obulungi be bantu abasajja betwandibadde twogerako nti baggaddewo akedidi nezaakasire eggwanga bbiri emu bano bakalungi boyogerako bavudde eri mu mwanyi kasooli na bitooke babuuka lwera ne bajja bazimba zina akedi bafunyeko ku sente za gavumenti naye abazifunye twagala kubuuza ebyabwe babitaddewa oba ziri eyo tetumanyiyo saagala nti kufandi okemba buzi nze mbeera wano n'obabuuliza eggwanga lyange ndi munnayuganda nga munnaabwe nembabuuza n'abakyalimu beetegeke tugenda kulonda kati buli mubaka wa paalamenti atalina mulimu asattira akalimu kaddewo bagenda mukuba addeyo nga talina wadde akaduuka talina wadde akalwaliro ku kyalo teyayigirizibwa kutereka. Niyo tereka bali yao nibafuna sente bazifuna kitufu
Basi kwa sabu. Hey, na ye bacha kalari, mabele yomu mimuli, nebali yembe, nyama yenko kwa mbuzi, hey. Nembizi. Nebada kubakaba nabwe. Nchilese nange. Nebasanga abo mwere, nekale katubatuwa tena abo mwere. Aba wala mwere. Na ye na ya kalu, no, wala kumutukumi na bata, nobali kumbaka wa parliament yomu. Na guwake miakeji. Etan. Na inache ya tigiku. Ala, tubalengira mpale za binu. Mwango wale tu anibada tutunula, Uganda basanja angaba avochitiwa ba Dr. Chisamba mbunuwa. Yes. Bali ba minister bisanja bisanja. Ya. Yeah. Tu anibada tulondola. Aina factory. Kwa Kenya ndibuogende kachiri, wali wakari naye. Erimu banka. Oyo kare. Buogende Rwanda mawali yaka lualiro. Akatadeo. Tibuogende garuga ya kore wachi woteri. Kati enzo tuziraba. Abo beba mbe mtuwebazi. Abatono tono. Batono nyo baru batu tuba balira kungana balala bakola ki. Egwanga lino lyandi badde literese nyo. Olwalero nakuyigiriza ne kugamba emyaka 3 mu 5 nyo kam 7 jafuze. Amawanga gonasi nga bitwe byo muwende byo kulya ne byo kunywa babinonya wano ninyama. Mu Uganda. Mu Uganda. Na yenze kubulira atambulo tuke mange yo no tunulya square ya mile zeta kangalu 10 mu 5. Ngazo nambu bunjerere ne bakati ezo za minister ezo za gundi ezo za tekuli kintu nechi nechimu mbubu yeri yao bali wano kampala bakani na sende za muwa msuru tiwali kantu bagwa mu kitiwa eka ni Museveni ekiro ya umuza abere kitu commission eh yaba umuza nana tebaina che bali nacho ogamba tuwategereze nze sina gamba ni tebaina na yeye agenda na ki tunonyereze che bagenda nacho abaji no 10 je baba denga bali mu bururu. Enduru evugira muwo batubiye bakoze batyo bwange babubiye tolangirira katolu bwa mabamu wabirango kulonda kwa kagwa no lwalero achaliyo kwende konga muwabire nga achika nayo la kise Uganda za ko kulaga abo bategese o baba terese otere kutya mukisa jigwa ina nayigiza kumukisa tie mikise jibadde wo mu government ya Museveni emyaka 3 mu 5 ababadde mu abanja abo bibandika size gwanga lino gaggawala nga bategese ebintu ekitegeezo ono bwe yandika gaggawalidde mu myaka 3 mu 5 aina be yandika gaggawaza sango bonna tetwagala kwe mulugunya oba Museveni aina sende ze gwanga lino za tutenga mpitirimu azitwali na yatulage byategese mu gwanga lya fe. Si sende kuzitwala bunaira. Kuzitwala mu France, America, Sweden. Batulagani President Museveni ebintu bibiye nga ye. Ngo muntu. Ngo jeko kulaba nikakato lwalero juzi nali ngende ne Sembabule. Enteze na male sawa bili zisala kubo nange nyimiri de nda ante za President zisala. Awo mugaga. Aterese. Awo inacho labako. Aina bararo amatagavu ayo kuliko muzigo netaka alilina. Bali bali biano dibe na presidenti. Hey, ategese. Na yevyo sibi yevi mara presidenti wangu. Tuja kutale kante kubanga yeye yali mulalo uruende mkuzanda. Iii mulalo. Ani agenda kubwa nje vila. Wangela yeye vila da. Bichie. Yevi haka sato mwetane liye yali. Ajifuza abantu wano mu Uganda. Omi haka sato mwetane tuwa nivate suine vila. Nabe tuta pwede. Tetajia bitubuli. Na yeye. Okay. Paramenti yega mati babarondo. Ole batubuli. Yevi yoku ganda vya weviri. Uchamuzi ya tulaga kayumba mayuni. Ngali na yo mbili wa guru. Eh, kale baba bie kisize na yeba bikuri. Basekandi. Eh. Ebisanja bisatu oli vice president. Niyo inacho ya jachi. Kwa tulire nti mu masaka muli mu sekandi. Basempi jaba mulanze iki. Bakada 3 twali nabo wano muchoga ne jidi mukada 3 twakava munsi ku abo ngatuli nabo mu kutendeke bwo inanyi ninzige eh olwalero be bananyi ninzige baleta ne mune bajituse mu ko enzige na yeso ze bati yemu bazitegese ne bawa abantu abalale emirimu kubango oko kutereka bo wa abantu abalale emirimu na yunganda bonna baba zishokodo baba zikoze bati yeah. Tezijja kubanga tezijja kufirizi na ye entegeka yokuzitegeka ziterekebwe zibenga ziga segwanga iyo nje tukayanira bati akubaba basende zine bifomwe ziri bajja ne bazitereka muntereke nchamu era ne zifira yo na ziteka ne ziwumba ne ziwumba ne zitawumba na ye nagule bila latende babi mtu alako tayagala kuwandisa taka manyage. Ali manyaga gundi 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 kakala negundi negundi kwa ya wandi samweta kangali mungu. Ngana ya liba. Baleba tigana. Bazimbi ya bizimbe kumi nenga chimuche chidi manyage. Kugamba. Tiguanga line miaka asatu mweta no President Museveni jafu ze Uganda. Terina chizimu. Abantu bonaba yisemu bigire. Yyo kugaba na kusete yomu uo msoro. Yeah. Bandi bate baterese. Nganebe baterese. Biga sabantu abanale ukutereka. Ukuyola kusete zo ze bategese. Atina bode bagenda bagagawaza abantu.
weyigirize okutereka sente zo likusala mu TV otimbo lwe mirembe ndine kasozi Vincent Bangafi munnabibira lwalero yayambalidde eddala ebibira byennyini lwekyo yembeera mwe tuli kutereka okutereka kuno yanga kugazi nnyo yensonga lwaki tukutunulira mu mbeera eno ne tujjayo okugeresa tulabe tutambudde tutya batukomawo tugenda kwongera ato okugazi wa tulabe abanaffe gwe atutunulidde era atulaba tumulemu katono tova kusalamu TV. Good morning.